Kaseera kakuzza baana mu masomero. Abazira kisa batandise dda okusitukiramu okumanya wa we bagenda okukwatirako abo abateesobola. Tukimanyi bulungi nti tuli mu struggle, naye ate waliwo bannaffe abaasibwa olw'ebyobufuzi. Bannaffe bangi battibwa lwa nsonga za kuwagira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu nga gwe musango ogubattisa. Baaleka abaana baabwe tebalina mwasirizi. Abaana abo singa si bazira kisa bano basobola okubakwatizaako, abaana tebandibadde tebasoma. Naye olw'abazira kisa abeewaayo ne beerekereza ne bagamba nti tugabane akatono ke tulina, abaana baffe beenyumiririze mu misomo gyabwe ate n'abaabannaffe babeeko kye bafunamu. Bwe gutyo bwe gubadde mu kibiina ki National Unity Platform nti bafuna abazira kisa abo ne bakwatirako abaana b'abalwanyi abaasibwa oba abattibwa. N'olwaleero bawaddeyo bokisi z'ebitabo ebikozesebwa ku ssomero ebisinga obungi ebyetaagisa abaana okugenda nabyo ku masomero. Biweereddwayo olunaku olwaleero nti biyambeko abo abaana abatalinaako ayamba. N'olw'ensonga eyo twebaza abasobola okwerekereza ne bamanya nti n'abaana baabali abaasibwa oba abattibwa bambi nabo beetaaga okusoma. Bw'etyo embeera bw'ebadde nga bakwasa ebintu bino ekikwatako mu kibiina ki National Unity Platform. Bano bakulembeddwamu sipiika wa Kampala nga bagamba nti waakiri ne bannaffe nabo babeereko we batandikira awo. Sipiika wa Kampala Zahara Luyirika yakulembeddemu omulimu guno. Kyemmanyi nti ne banne bajja kugattira ku ekyo kyawaddeyo ekigenda okuyambako abaana b'abalwanyi abo abaasibwa n'abo abattibwa. Teweerabira nti pulogulaamu zino zikutuusibwako Haji Ssettuba omusomi w'edduwa. Kubira ku Haji Ssettuba omusomi w'edduwa omutegeeza embeera gy'oyitamu, mutegeeza obuzibu bw'oyina, ajja kukusomera ku dduwa ze, tojja kusigala kyekimu ate era nga togenda kwejjusa. N'olw'ensonga eyo njagala tulabe akatambi kano tutegeere nti waakiri okugaba guba mutima kuba si buli omu nti akisobola, naye naawe alina kw'osobola bw'okatwala ku kitebe kya National Unity Platform katuuka ku abo abakeetaaga abo ne basobola okwenyumiririza mu Uganda ne balema kunakuwala nga bagamba nti abantu baffe battibwa naye abaana baffe tebasomye. Salama.
People power. Achikirira salama achikirira lukuli kuziga luwafu emachije akumbuka nasinga omusomesa atwala Kampala yenna oyo ng'alimu Makindye, alimu Nagawa, alimu Lubaga, alimu Kawempe ne Kampala Centre. Bannamakindye West ndowooza okwongeza kw'amaanyi bwe tulina kubeera nga tulina okukuba. Nga bafuna n'omusaala ogwetengeredde, nga bafuna n'obusiimu, naye batono nnyo abasobola okukola ekintu bwe kiti. Baseewo ne banyawo olw'okufunawo obudde bunzikirize kite Kansala Julius awa maaso atuwe mugamu 2-3 then oluvannyuma ajja kuba alubikira omukyala ne nsonga endala. Anjelezezaamu Katonda era kuna ebigambo 2-3 kuba Kansala Eric Beruwafu dakika 5 erinnya nze Muziru Eric Kansala okuva Eruwafu atwala abaasi Bukenje ne Sempa alimu omwiko ne baserebu no abafamponi abo balagati
bonna abasinga ba radio ngenza abakola ki ngenza abatwala nga kansala waabwe Mama Speaker kwe yanzisa omukisa guno gukiweereddwa ne tukulabako mu makingi ngaleero weetokokola akitegeeza nno atakubanga otategedde bino omukisa guno eki esaa zino nga balina kye bakuyambyeko mu mwana naye musomero mbadde nsuubira olina zikubana nnyo ne zivuga kubanga banna enaku zino akasente kakoseeri nebatannyo n'abakyala naddala nze musajja musomesa wewaliwo n'abaami webali naye abakyala mwebale nnyo kuweerera baana ebiseera ebisinga ewaba batata muweerera naye batata musula obuvunanyizibwa bwammwe n'ogamba omuzadde atuuse school fees omukyala katuuse school fees bweziba tosaa zigenda zikola ki omwana osobola ki okola school fees n'ogamba omwana nkwedeyo ki school fees naye omukyala nagenda nagamba omwana ezakuledeyo ki bataata bannange mukole obuvunanyizibwa bwammwe mutuuse school fees ewa musome n'omwana ategendi noegwa mukola ki amuweerera naye kulwoteekayo gwanagamba maama n'atuukayo ku bidiye maama yoyo ku nsede baabagambye school day yoyo yamu yoyo bannange kirabika ki si bulungi bataata tweddeko ensonga endala abazadde mwenna bakuŋŋaanidde wano tubasaba bwe tunajjanga n'omulanga ate naddala nga mukwatagana ku manvuuli namwe mukimanyi ensonga yaki